Kati mu bitundu bya Shima Abazigu basemama kosa n'omwana we omuwere. Nga tutandikiddeko wali ekira. Ekira nonno abaagaze maso n'okuba nga bakwata omwami amanyikiddwa nga Godfrey Sekitooleko. Godfrey ono Sekitooleko abadde akola obwambega wamu n'ababbi abalala. Era nga babba mu bitundu okuli Natete na Mugongo n'ewalala. Kati baasose kukwata ababbi babiri. Bano bwe bakwatiddwa ne babagamba mujje mutulage engeri gye mubbamu amayumba g'abantu. Baageze maaso n'okuba nga balaga engeri gye babbamu amayumba g'abantu. Wano bwe balabidde omwami Godfrey Sekitooleko. Ono baageze maaso n'okubeera nga bamulumiriza. Ne bagamba nti oyo wa boda boda era yatuvuga buli bwe tubeera tugenze okubba. Bwe tuba tugenda kunyagulula yasooka okubega omuntu oyo gwe tugenda okubba n'amanya wa wabeera n'amanya oba alinamu kaseete oba taliimu. Kitegeeza nti alondoola nnyo abakyala. Bamanya nti ono omukazi wa mobile no money olwo nga ababugulizaako. Nti wano waliwo omukazi wa mobile no money nga ye kennyini abatwala mu kifo ekyo nga banyagulula omuntu oyo. Kati bano babadde bamazeeko abantu emirembe era abatuuze balabiddwako nga basanyufu nga bagamba poliisi yabalola okukwata abamu ku babbi abatutigomya ekiro. Kati baakalidde mu munnaabwe ne bagamba n'oyo y'omu ku ffe lwaki atuwaayo ng'ate ye yeefuula omulongoofu yatuvuga. Godfrey yakanyizza kwewozaako nti banna nze sibamanyi bampaayira ne bamugamba bakuwaayira. Kijja kitya nti nno bamanyi amanyago. Yageze maaso n'okuba nga yeekazaakaza naye nga abapoliisi tebeetaaga kumanya era bwe batyo ne bagenda maaso n'okuba nga bamwongerayo. Byabaddeyo kira. Bwe tuddako eno Shima. Shima nonno nayo Abazigu bagenze maaso n'okuba nga batta omukazi kosa n'omwana we. Bano babadde bava kabagg akamu olw'ensonga nti baadde bagenze kujaguza mazaalibwa ga mwana waabwe. Baayawukanye ne bba era bwalo n'asalawo kubanga atambula atadde ewaka. Eno gye yasangidde abajambula abamumizizza omukka omusu. Atwayire Silivia emyaka 3 egy'obukulu. Bambi yasobodde okubanga addusibwa awo embalala Referral Hospital yabadde akyali mwakalamu naye bagenze okumutuusa nga sizza ogw'enkomerero. Yo omwana yasangiddwa ng'olwedde amaze okubanga attibwa. Kale kitalo nnyo kitalo ddala olw'enjege yagenze maaso n'okubanga etuukawo mu bitundu by'eyo. Nze Segawa Mureshidi.